Kale Jolo Quality Properties nze Sonko Muhammad tuli ku estate yaffe empya ene mbitundu ebyekawuko n'ebiseera ebisinga onji batugula estate tutunulira buli mutendera gwonna twagala okulaba nga abakulembeze weebali abatuguza weebali otuba tulika bakazi landi abala Buganda Land Board bagamba kyandi so ontata nsanyusa okulaba olunaku olwaleero kano kanka kwatire wantu sobola okukagabana wetuti obulamu buli butya obulamu bulungi sawa tubulire kumanya amanya ganze kamya George wera Misalongo kyamano w'ekyalo kino Kawuku. Yes. Oh, yegwe Ssentebe. Ye Ssentebe kyamano wera Suwanu. Yes. Tuguze wano estate empya yeno obaddewo nga tusayininga buli kimu kyonna okugeza kukasa abantu baffe. Baddewo era nabyo nambikakasiza ne stamp yino njirina mu ngalo. So wano tuba tusaze estate twagenda kujja bagule ona abaniriza abakulembeza abatuuza abapya. Njagala ddala kubanga saagala muntu omu ekibadde kimbanye ky'omuntu omu sete ja kuba kamuntu nga 10 yenkula kunana y'ekyalo kyange Kawuku. Yes. Tugumye tuti abantu bafa bagenda okujja okugula nga gwa bagumya gwe sente. Ate nze mbagaliza baje kati nga mwe bagambye. Kibadde kya muntu omu ni kati bajja kubanga 50. Tulabanga kulakolana. Kino ebeze. Ne Kabaka era yagala abantu. Omuntu abadde ababusuulu omuntu omwe 15 bwe mba n'abantu 10 olaba Kabaka naye afune ebintu byafu. Obusulu ba musente ngameka mabera likira bagamba obusulu sente bitirivu nnyo ziba musente ngameka ogeza ku omuntu ekifananyi onajja okujagulenga 5 kwa 5 wano ku Jolo omwaka 15 omwaka mulame 15 zokeza Kabaka ttaka lya Kabaka limuguze kale siraba sijazi sidi achapa kati awo 15 omwaka olabanga mbamvu mfinye value hizo omwaka gwenzo kulema wano mzee waliwo asigadde abanja ku estate eno omuntu ajja okugula kutugenda okuguza alemeko era likira nti gundi takale banguzaako waliwo alikanina waliwo abanja kuliko enkaya nayo n'oba omuntu yenna abanja abaana bonna baweddeyo bwana badonze wensayiningira ku bantu n'omutata wabwe omusika yabaddewo n'akalika santi abaana babali 3 obali 7 bakkiriziganyizza era ne tukola ekintu ekyo nga kiri mu mateeka mu bulamu bugufu so omuntu ajja okugula teyeraliikirira tewali kweraliikirira banga musajja oli tata waabwe ng'omusika malibano musajja alinawo era namubuuza abaana bano wabagamba kiki bakkiriziganyizza era n'okulya ebintu tebalina buzibu buli atunda waddembe oba bagabanya ente yaabwe bajja kugule waabwe gye baagala tewali buzibu era chairman nkakasa nti buli anaagula wano akagundi ekigundi kyammwe bakiyitaani Jolo Quality Properties kampani ya Jolo temuni nagwe mnagu ate nemuni n'omugisa kuba ndaba mwatunzizaako dda baba 3 bana ready ora bitaka nga lya mugisa liyinza n'okumala wiisi nga liweddewo tulanga wa mugisa teririko sitaani nze okomawo mu kalulu nakomyewo dda era empapula zenzizayo ku Lwakusatu kugombolola nga 15 akati bagambye okuba kampeni nga tumaze kuzzayo empapula Wani kimenya mateeka okukola kampeni obukuga gasina za empapula ziri bansalamu timbala okuzaayo nga 15 ku Lwokusatu ntandike 16 nnaku 7 zibalugamye okukola kampeni zaffe ngero si wanu nye abatuuze bangamba nti nakawuse davuvi nagambye kati nange munkolere yakalanga eyo kuba kati mwafuuse bantu ba nange mukandiremu mwafuuse beekawuku mpozi wangambye sente baani erinnya kamya George wera Musalongo oba mangi nnyo njogere kamya Salongo Salongo ekitiibwa kamya linnya lyo nalyo linnya lyange ndi mulongo ate nazaala balongo kati mukama wanampa eyo kyabwa bweza nyiza okwemula ate abaana bazannya eri oyagala tuwaabwe Salongo bweni naye ye Salongo Ssentebe w'ekyalo kineeno ekyekawuku so gye mulaba gyakutte eno ye sitampu Salongo eno ye sitampu y'ekyalo kino sitampu eno gye mulaba emaze okugenda ku ttaka lino ligenda okubaguza ate Salongo abagambye akomawo ye gwe first citizen zigwe Ssentebe w'ekitundu kino bwe kiri oyagala abaana bakule Salongo bakule oyagala tuwamusamba tulabe wano waliwo abuwa Jolo aliwo ajjanga kukubiriza emabbali wano waliwo ali abbali webali amabbali abaana baagala abaana bakole abaana tutadde buti ne bangamba
tibyenjogera nandi we mude nesi kiba kimenya mateeka wale tewali motoka ali just naye bambi nze byensanyukidde nga nzikyamane wakauku enkuta kana jenjagala nali mu lukiiko lw'ekika kino ky'abaana bano mali bano muwulira ku radio omusajja alina ku ssente eziwera nno nze ze sisobola na kufuna oba mu maaso naye ekikulu yakkiriza abaana nze nagenda wa mukulu ono RDC naŋŋamba nti singa ekika kituula nekikola ebintu byakyo abekika ne bagabana omusika ne mugabana ebiziina byammwe babiki oba muli mukaaga ne mugabana kyenkanyo omusika afunako obudisumulo bwongerwamu mbu engeri gyaba omusika yabataata abazzeewo webale nnyo naye kati ndasanyukidde nnyo omukolo guno gwadde mulungi nnyo baana bali abavubuka abolaba waliwo n'empale nnyimpi gy'ogambye ayogera oyigereko oyo yagambye ze chairman ziri na sente era ne mugamba kati abagagga bano nga mmwe timwabadde obudde neŋŋamba gwe bakusiina nange chairman oba ndakadde nze kampi nzire na sente neŋŋamba chairman nange siina obudde buno jjajjamwe oba taataamwe abawadde mutundire wamu saagala mutundeko gwe basadeko mu kafuuti 25 kajja kwonoona ettaka lino era bampuliriza majoro ne mugula sente bakyalo kino oluddeko byanjawulo kiba byankizo ki ebya background y'ekifo kino tikuliko kino okwaliko kino ekinyuma bwekiti nabali musajja muganda kuliko ebyafaayo gundi bwe bityo byenzo bango jukira ebyafaayo tekuli obagabanye ng'omusika mali wano yagambye kijja bamuwadde yeekayo babiri n'ekijja kye n'amakage naye n'abagamba nti buli mwana atunda wano nga bwe batunze jole bwa sente ze babawadde yeki yaŋŋambye mali bano bemusitiyata waabwe n'abagamba buli omu jamujjako akakadde abaana bali basatu ayongereko abe ngazimba enju eya muzeeyi yekika n'abagamba eyange yenazimba eri nali ŋŋamba tunaaba bomu naye mumanyidde naye kati nange yange temugirinyangamu eri gyemulabye oba mugirabye kati akulongoosa eno naye bwafunayo obusatu oba mwabumuwadde sikisimanyi mali bano mwabumuwadde nga mwabaguze ngamba mali bano birata waba abaana yabagambe mbagala ku kakadde bali basatu kale sente beka tukuwerekereze bino bitunyonyodde obuvo n'obudde obw'ettaka libudde waliddawa nsono paka wetukuliza onjogeza bingi bangambye kusaba obulu babo mpadde era nawe mujja kujja mwafuze bataka ne kati wano tujongedewo